Mu kaweefube w'okutumbula ebyenfuna n'okutumbula embeera z'abantu, ab'ekitongole kya NUGRID batongozza enkola etuumiddwa Credit Report erambika emirundi omuntu gye yeewoze, nga kino kiyamba bbanka n'omwewozi okumanya ssente z'abanjibwa ne z'asasudde. Enkola endala etuumiddwa Credit Score, ng'okusinziira ku nsasula y'omwewozi abeera asobola okufuna looni awatali musingo. Enkola zino bazitongoleza ku Serena Hotel mu Kampala, nga ssentebe w'ekitongole kya NUGRID Opio Bwanga Moi agamba oluvannyuma lw'okuzuula nga bbanka n'abazikozesa bafiirwa olw'obuteetegereza misingo gibeera giteereddwayo, basalawo okutandika ekitongole kino okuyamba ku bbanka n'ebitongole ebirala ebiwozi by'ensimbi. So banks ezisinga zigenda mu maaso ne ziwola abo abantu nga tezitegedde abantu bano babeewolako oba basasula batya looni zaabwe. So nezeesanga nti abantu bano balemererwa okusasula, ate ne banka nebanga efiirwa. So ffe nga bureau kyetukola, tuyamba banka okumanya information ekwatagana ku muntu oyo agenda okwewola oba institution. Sumaya Nangendo akwanaganya emirimu mu kitongole kino agamba nti enkola etongozeddwa yakuyamba ku bitongole by'ensimbi okumanya ensasula ya bakasitoma baabwe ne bakasitoma okumanya oba ensimbi ze basasudde ziteereddwayo. Ku institutions tubayamba okuba nga musobola okulaba abantu engeri gye babadde basasulamu ne mukola decision nti oba tubawe ssente oba tetubawa ssente. Then ku the end borrower oba gwe tuyita eyeewoze ssente, oba osobola okulaba nti kati mbadde nsasula bwe nti, kati kankole eno decision, ngende nfune ssente endala oba sifuna ssente endala. Gwe nga ggyayo ssente osobola okulaba engeri gy'obadde ozisasulamu, ne tuggyawo n'ekyokubeera nti katugambe osasudde ssente zo naye nga banka ebeera nga tennaba kuziggyako ku yo credit, ku credit report yo. Akakasizza nti ebitongole by'ensimbi byonna bikolaganira wamu n'okutumbula ebyenfuna, era nga basangibwa ku luguudo lwa Buganda Road mu Kampala, nga beetaaze bakunnama z'essimu ezo wammanga. Tugenda kukolera wamu, tukwasize wamu, tulabe nti no the financial space ya Uganda ebeera ng'erimu abantu abajjayo ssente nga balina good credit history. Peace Navuga yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.